bugingo bw'abaasi battuse agenda afune pasipooti agenda akuba ekicupa. Bw'abaasi matuse olunaku olwaleero afune pasipooti agenda akuba ekicupa. Twakyogerako wano ne tubagamba nti okukuuta ennyo akadingidi aka gavumenti tekitegeeza nti abalala tebasobola kakuuta, naye abamu bagenda ne bakuuta akadingidi ne baagala bayitewo. Oba ali bubi oba ali ludda wa bwanga ne babanga just bamucekezeemu, ajja kutyamu, ajja kutyamu. Era bw'akomawo ajje tubanje kibalama eno 2024 eno twesibe enkuba tunywere. Abamu bagamba a diversion oba kiki kasita babanga bamucekinzeemu, a diversion ate tujja jjukubira ennaku mbeka 2-3 ffenga tudda wali. Hey, naye ssebo guno omwaka si gwa diversion. Hey, wamma tuwaddeyo stars weebale, nze ndi mukuleeta mawulire. Guno omwaka si gwa diversion, tutandikidde mu mwaka gwa AGOA emaze okugoba gavumenti. Museveni bamufumudde emisinde mu AGOA taliimu, kati ndowooza obusungu bw'ayina. Omayina aga amawulire mbadde temunnagafuna. Naye guno omwaka njagala bategeeza si gwa diversion, guno omwaka gwa ddala. Kyonna kye kiri, twenyweze tusibe enkoba, twenyweze tusibe enkoba. Kyonna kye kiri kubanga ekijja mu abaana ba federation, Edirisa Musuuza, Edirisa ne ttiimu yo, namwe abavubuka abalowooza nti mwagala gye abasajja bano, nze mbabuulira mujja gamba nti ffe tuli ba prophet of doom, naye munnaayi ebiseera ebisinga tubeera twogera bane Simon weebale stars, wamma muguleyo stars, nze mbawa amawulire.